Okay, a child lifestyle mujeba leko je mukwasaganya nze wasemane lumugamba chi obulambu kutambula butya amutegedeko scenarios tubaddeko wali wabweru tugeza okubanga tuita mu bantu baffe abatali bulungi mumanye embeera gye tubeera mu Uganda mukwano gwanga ayitawo kyaddondo alina obweru naye ssebo Uganda agiyita kyaddondo kitegeera kakati abantu baffe ab'ekyaddondo nga we omukulu watero bayita tebali bulungi tugezako baasuulira omukono mu buyambi nga tubujja mumwe mbebaza mwebale nnyo mwe n'abatubeereramu nitubako kye tuse eri abantu baffe nawo ne babako webapeera nina wano abazukulu abali beautiful abato ne n'omukadde maama nsanyusa okusanga nate bakuyita ani nze namatovu mariam namatovu mariam ate gwe omuto Ani? Jaji akusiga erinnya eh? Ate gwe? Lukia namyalo. Bana sajisiza wana wana. Bana bana. Soko katono bazukulu? Bazukulu. Okay. Ono erinnya yaka alijja ku gwe. Ne mufanangana. Kale. Muli bulungi? Tituli bulungi. Ate bana bato. Oli bulungi? Toli ye? Nga toli wikangari. Kale kakati? Ama mchana na matovu. Mariam. Uine miyake mika? Nine miyaka atamu mwita. 55. Eee, niteju kufana. Ula ipo kubwa na mwita. Kakati mama. Nja kuso kena kuchibuzo. Echabri jo. Wanuwetuli wopera. Mkafunda kafeka no mwetuvera. Kuna wanuwe ntude? Wanuwe ntude wano. Wetupangisa wano. Rumu ina eriyemu. Eriyemu. Ireke li futi munana kumunana teweza na futi kumi. Wemuangalida. Wetuangalida. Miaka kumi. Ngobeda wano. Natumira wano. Obeda wano ni bani. Mbeda wano nabana bangi. Igwe. Nibano kazukuru. Umulala yu umwana wu. Umulala yuri. Umulala yuri. Umulala yuri. Ato umulala. Umulala yata ambudemu. Then you know, you know one, eh? Kare. Abaana, webali. Webali. Yes, you take it. Chitabwe. Chitabwe. Chitabwe, yatandi kukumpisa uvi. Nga msajja butamivu, yatandi kukunyo mwingi, na atandi kana ukuba. Kare, njatuka wakatono. Njatudemu kwa nema kwa. Umuno mwetu, katunu mwono mwetu liya chisingiri. Mubadde banga yoli yonna. Mwembadde. Gwengo omuntu wasoma koko? Ya, soma ngako. Bazadde bo gye bali? Nyina komu. Yani oyo? Bamuyita Adija. Ye maama wo? Wazali wa kitundu ki? Nazali wa kitundu kye Bombo. Eri mu Banubbi? Okay. Era gye wakulira? Si gye nakulira ati. Nakulira yo mbalale yo. Mu banyankole. Obulamu bw'oyinza okubumbuulira muko ng'ojja okula. Bwali butya? Bwali bubi nnyo. Nabonaabona nnyo. Okay. Ne ntuuka mu kukula. Ne nvaayo embalala. Ne nzija mu Kampala. Nzija mu Kampala. Nimbeera kawo mu kisenyi. Nenfuna taata waabo. Nampisa bubi. Musajja mutamiivu. Obufumbo ne bunnema. Obufumbo obeera mu myaka emeka? Obufumbo. Nabubeeramu bwaweza emyaka nga 15. Myaka 15. Abaana bano bonabona balina ba musajja oyo. Oluvannyuma nafuna omusajja omulala. Kwa kakwa sokela kwa mzala mba meka? Na mzala mba na babili ni bafa. Ni nsiga zao, oyo, unu mla nataliyo. Katu ngataka wala babili? Ngataka wala babili, wangaba msajja mlala, omu na afa ni kusigala omu. Oke, chili kuzunaba na ngaba satu? Nina bana. Bana. Hei, chivoro mbade nchibazimu. Kakati? Abaana bana
Omwami oyo ongambye obulamu bwale magana. Ng'ekiganya kyava ku ki? Ekiganya nga obufumbo bwe bubeera. Kugamba yayina nnyina. Ng'ate nga awuliriza nnyo nnyina. Kugamba maama we ajja yajjanga n'anvuma. Ne bwe nandibadde nga nkola bulungi ebinini binnemerera. Okugamba wabeera mu bufumbo n'ebimu ku trouble cause yali yazaalawo. Nazaala wange. Lwaki yali agalanga nnyo mutabani we? Lwaki omwana yawulirizanga nnyo munnyina okusinga gwe? Owaayi? Si be bangi ennyo nti bawuliriza nnyo nti bamaama baabwe. Okay. Waliwo n'omwana nga musirise nnyo. Kati ng'ayagala oli nazaala y'abaafuga nze ng'ate ndi mu maka gange ekitasoboka. Awo netulemaganwa. Awo nintaataagana. Kwe kutaataagana kuno kw'olaba kati. Bw'otaataagana n'olemagana, wasalawo muviire? Nasalawo muviire. N'osiisira ludda wa? Wano wennyini we nasiisira. Bwe tuba tuli 2 n'ajja 2010. Nje emyaka gy'omaze wano. Ng'omukyala, emyaka 10 gy'omaze wano obadde oddukanya biki? Era mbadde nzirukanya obwo bunyaanya. Omudala gwa nnyaanya? Omudala gwa nnyaanya, obwo bumonde, obujanjaalo. Naye kati ate nga bw'omanyi nalwana nnyo ne bizinensi ndabe nga mbaawo okubeerawo kwange era nga si kwe kulungi. Kati COVID waayingiridde. Nga siratuka ku COVID yoyo. Ebbanga ly'omaze n'abaana bo wano. Basomyeko ko. Abaana bano era nga bw'obalaba abantu ab'enjawulo babadde bayamba oli n'agamba Nalongo okwata ye 5 zaaye abaana oluusi Headmaster n'agamba kale kankuweeyo basale ya myaka 2 bwe nti omwe ntambulya naye nga sirina maanyi gamu ga ssente. Okay. Tolina maanyi ga byansimbi? Sirina maanyi ga byansimbi. Bwe oyita Nalongo abalongo bubali? Anti abalongo yoyo omu ataliiwo n'omulala n'oyo. Okay. Kati 10 years ngo otetenkanya obulamu bwa kadaala n'abantu okuyiya. Okunnyamba. Kati walongo omukyalo we bw'afumbayo ku mmere ng'atuwaayo ne tulyako landiroodi waffe kubanga atumanyi tetuyina. Kati obuugi buubwo bava kulya kya misana kati kiwedde. Buugi? Buugi. Buubwo. Kwanze nga mbunyo. Kati ky'emisana kyo kinaabawo? Tetuyina. Kiba kya gulooro kati? Bwetuba tufunye nga tuli otwe tufunye embeera ze tuyitamu zeezo. Ekibaddewo kimunya? Maama bw'afumba nga tuli. Bw'aba tayina nga tubeerawo. Kubanga yakimanya tetukola. Okay. Olina ky'okoonyeeko ekya COVID. Ng'oyise COVID. COVID ono yakusanga okola? Yansanga nkola naye nga era obulamu si bwe bulungi. Naye bwe wabeera nga okyakola? Walinga osobola okuyimiriza famire? Nga waliwo embadde enkola? Era abadde atwalanga ebiseera nze okumusasula era oluusi ka bizinensi kagudde. Naye ng'omala n'osasula? Mmala ninsasula. Kwenengo kuyo? Bamala nibampolayo. Ebisookerwako bino bibadde nga bibeerawo okulya biki? Era bwe bityo mbeera yakusika muguwa. Mbeera yakusika muguwa. Naye waakiri mubaddewo? Era tubaddewo naye ate ekyatuuka kati ne kiggweerawo ddala kati. COVID yono? Lwe balangirira COVID? Ongambye COVID yaviirako bizinensi okugwa. Bw'owaakatale COVID yakukosa atya? Nze mu kunkosa kwange. Kyatuuka ekiseera akasente akakatono akaaliwo nga sirina kyempa baana. Nintandika nga okugulirayo tumere, ningulayo tuwunga, kyatuuka ekiseera nga tuweddewo, kyatuuka ekiseera ne tuba nga tuwanise nga kati bayamba buyambi. Asanze yayamba lwakuba nti oluusi mba neeyisa bulungi naye nga oba weeyisawo tebayinza kukuyamba. Ye nnaku ate ekyatambula olaba embeera.
Biri, obirabe. Kati bwe buziba bintu yalira wano. Awumira tukawo. Nchetegereza bintu bigenda maso wano. Kati business ne wangawete egenzera COVID. Yagwao. Kati kusaza nono omuntu ne bwalwala kati nze kulandi mulwadde omusujja. Esine ya dezintu ala mu ddwaliro. Bokera kumacha ne bucha. Sawa ozuka katugambe mu bukedde ola ne mateezi olya owabuli jaga mankera kunywa kachai gokerera kuchi era nga mwe nkujuliza mukyalo ono yakwata ye chikopo na gambale mufumberero munywe kati tayagadde tufumbira fina era natuwayo no twanda kuno landirudi waffe mukwate yono hafu ya kaunga mufumbe munywe tulabate ekiddirira Nemusoka au ne mumanya? Ya ntumanya. Au kati nitunywa, nitulinda. Chemisana na mbala chibale. Situwala chibale. Kati ngolo aliro ngale mazo kunywa buje. Mubunywe de sawa musanvu. Nze tulimu. Kakati sawa 10 ya 10 nemu. Tugenda mchagulo. Oina wo chisubira lero. Tulinda no mama. Landiro diwa. Mama yaka senta akajewa. Ati landiro. Aina mizigo ngeme kwa wano. Wana wawe. Wana wana wana. Wana wana wawe. Kwe gama murude na ina abagala. Murude na ina. Naba fula family. Natu fula family. Natu yamba. Kekiza kati uria ugumikiza kula nilu chichana kukuli laka unge zikare. Kula nilu tigatila kusangika wawo. Kwa. Kuba kwa isabulungi munange mu bantu. Kwa isabulungi. Okay. To inacho sora kusigaza na kufuna. Echo machi tegele. Kakati mama. Okulia kuzibu. Rumu eno ngabe mujisulamu. Musamu. Nenda wamu bitanda bibiri. Areka na kamu katono. Kati nyonyola mwe waka. Kakati. Oko. Kwe waka ko. Olio mwana na kali akana akato. Kuli? Kati kuno ni kweba kakomo walo oyo gwe ngambye. Kati enze nabana abana noyo fenane tugwa oyo yeba kidada eri wansi ekitanda. Anya sura wansi ekitanda. Oyo. Ono omuvubuka mutabani wo. Ali myaka meka? Oyo awezeza asatu. Yeba ka wansi ekitanda wano. Mwana. Eno jagwa. Blanket wakubwa juzi za, yujula vii. Kati zine nkondo zenda wano kuchitanda. Mwayongeda matafari. Uro kweba kayo. Obulili bulinyo vile mbanga. Vile mbanga, uro kweba kayo. Afune wagwa. Afune wagwa. Oh, my God. Uwe mtuwe mugwa? Mugwa, te mwoje chilo. Uruta atuwe baso gamba wame sijiri. Gatwe basi. Teka otu ine bigoye bya bulichika. Au watu dao. Bigoye bino beda muzawa bwa bintu. Bigoye byetu ebakirawo. Bino chebaita chikunta. Tu byalawo bulichika cha rugoye ruliyomo. Zo muzijaba. Anti zali zadda. Ezimwagena mutereka. Da! Kakati byetu iwawa woni tutereza tereza. Ntwebaka. Nemwebaka. Jajo, mbira nga sinuji. Mariam, soko tirele bulungi. Toko yokutula. Kakati, echo choko baka nawa nga tewali mufariso. Tewali mufariso. Kwani kuno mpudia kukaruba. Tuwa kugumira. Manyo kilizanga. Chintuwe chibachi kujiri do kilizanga. Nange nakiriza. Nchi mbira ya kufunza. Kakati, abantu bange, ku lifestyle babirako omuntu anyizo kukubuza jajja miaka 10 obadde ngo yiya business ye sanyo mu banga lya miezi ngeme ene mabega joka bobo chichi choso tandikira kokola kuwa ruwa katale nze era mbanja galibyo mbanja gala obo mwensawu monde ibi nsawu ibijanjalo Bine bibisi? Bibisi, bie mbademu, ninsusa, ninenga, amanda angago,
byonna. Obadde ng'obitetenkanya? Mbadde mbitetenkanya. Omudaala gwe gutuukidde okugwa gubadde mu ssente mmeka? Omudaala anti ng'ejje tubadde tugusomola somola mubadde muwera nga akakadde. Era nga akakadde. Ntemuba? Akakadde era ke kabaddemu naye nga era ngoloza kalimu era kaba katono. Kaba katini nnyo. Naye kati zisookerwako wakadde tuli mu COVID kayinza okuba akangi. Nga gwe experience gy'okalina munogamba otuufu nze nyina experience yange. Akasente akasookerwako ga nti ono mutuufu singa nfuna bwe kati. Nsobola nkikola. Mmeka? Nzoga nti mutuufu zizootandikirako. Ntandikirako. Kale, ataano. Naye bwe mba nga nfunye emmere, omanye emmere eno kintu kikulu. Mmere ki? Bwe mba nfunye nga akaceere nenfuna n'akawunga bijanjaalo. Awo mbeerawo bulungi nnyo kati bwe mba nkola nange nsobola okuba nti nsobola okulaba nti nsobola okusasula enju abantu bange bano ne babaawo. Kwegamba kyos okusookerwako emmere ye problem namyalo ne nannyonjo emmere buzibu basooke bafuneka okulya n'abasigadde emmere buzibu kintu kikulu. Akawunga ako n'omuceere n'ebijanjaalo kale bwe bityo ne mugira nga mubeerabeerawo. Nga n'omuzira kisa ya champion waleetayo akasente ka capital wakiri akanaakugatirizaako. So kagamba bizibu byo ebirala byonna osooka n'obireka ebbali naye oyagale ekyokulya. Kyokulya ekiko kyokulya kintu kikulu nnyo. Abantu bange bagambe babeerewo nga babalapa obuzibu bwannyina bassebo ne bannyabo ekyokulya ekyokulya tulakinga ekyokulya bwe buzibu bwaffe n'ebirala nga bwe bijja naye ekyokulya n'amanda. Ebisigadde osoogira olindako? Nja kusobola okulindako. Naye emmere? Naye emmere n'amanda ebyo. Musula njala? Kati nno yalwadde leero nno. Ani? Erandira nti yalwadde leero simanyi. Kugamba obulamu bwonna bwe tulya ku Land Road kati. Wetulira. Kati biddako tobimanyi naawe. Wemmereyo gy'ogamba nti olunaku tulya ne tubaawo. Land Road omujuliza nnyo atera kuwa kamere kenkana ki n'ogamba mutuufu kano kampaayo bwe kaba ng'akawunga. Iye bwe kaba ng'akawunga asobola kumpa kiro nga bbiri. Nga zigenda kulimalawo bbanga kyezo. Ezo? Kati anti engeri gy'okekkereza nti emisana temuyina kulya mulyako kyaggulu. Fumba kiro n'enkya kiro. N'ofumba kiro n'enkya kiro n'otambuza obulamu. Tutambuza obulamu. Omutabani ono myaka asatu lwaki ali mu mbeera gy'alimu ey'okuba nga tasobola kukola kukuyamba? Kaakati okuba nti tasobola kunnyamba nti nga bw'omanya abasajja okukyawagana kw'omukazi n'omusajja nagezaako nnyo mugamba tukwatagane tumujjanjabe ye n'alabika ng'amunsuulidde nimba nga kugamba ekirwadde ekyandibadde ekitono nekijja nga ky'oŋŋamba kiringa ekindaga nti omutaba naliko ekikyamu. Yalibadde annyamba. Yalibadde annyamba naye tasobola kati. Bulwadde ki omuluma? Mulalu. Jjayo ebintu byo ggwe. Mulalu? Wamanya ddi nti mulalu? Oyo. Mwaka guno gwa kuna. Nga mulalu? Ne olwaza kinewuunyisiza n'okunewuunya kati nga bw'omanyi nti omanyi mulimu abantu ngabeera n'omuntu we n'amulagajjalira n'amuleka n'akyakuwala n'amuleka enviiri zonna nzikola ki ate nze si bwenkola muntu wange mulongoosa kati bw'omusanga awo ogamba nti mulamu era nange bwemulabe mulabe ng'omusajja alikkiriya kati oyo ongambye myaka asatu ayina abaana? Ati waabaana. Ono nannyonjo?
nono namia rwanga mbya manyaga bebana be mama abali udda wa katogenda kukuteka aba kutogula bikuntabye anti nubula asonse ka obulibi wakola wako kunonyereza okumanya echa musule ddalo obecha mbira ko muto kutankana namba oyo te wanonyereza na yenga nze manye echa mbira ke ddalo wabwe oyine ekirozo nti wabwe wabwe na ye engeri yenzize nga mwaku ddagala eri eganda ni mwako ni ye samulako kati agenze Adam mubuntu agenda dambu mama tuwamusanga koko agenda dabuze mbuntu agenda dabuze mbuntu wamanyo chanti daruli fa wabo ebyo mundi tukutoka kati bo mungabo bali bagala ndoza tenzire yo ufumbo kati byonze ni binne manga sicha sola bigumira kati ni basaro ba bachakaranye mu omwana ba monone yasoma koko nyo yasoma mpaka na mtu samsini yoyokuna kakati bwe mtu samuyokuna na jana atandika na ayagala abawala abenjawo na afuna yono ono mama wanjawo mama wanjawo No, bakamundi etebisera sibya wala. Wamuba one bambuga anti muzukulu owe. Baleta bulezi ngabateeka. Ono gwina ono namufuna wa myaka 3. Abaana bwe yabazala yenkanati. Umar. Wazalo ono sokera kono wa mzala wa banga ki. Ngo ina myaka yemeka. Tulakuwa na Umar. Tulakuwa. Ndegede wa mzala. Ndozi leli tuka. I'm going to go to the house. Wawa sako no bateka mu nyumba oba byali bya chita mulujja. Mwaida maka. Obra bwe kwako kwanga bono ndika. Wali okola mirimu chi. Naliyo yu nanya. Ngononya box chichi. Yalinga a boxi. Otunda ma box. Box muzungu nganye zvulemo ebintu. No damu no zitunda. Obulambo buli kuti nakuzuna. Obulambo. Bwachavu kutaya na kutapira na sima. Obera nga kwenda sitoi. Na. Ongambi. Obulambo bwachavu. Oberawo yala nga boziise. Kiki kikulemesa okukola kola eizoviraawo nawano wetaaga ssente ate nga n'omulala aba alina okukola banga nakato yali eyo ku mulimu obera ku pulisa banga naye abaine okufuna akasente kale mwaumalu ensonga tuziwulidde bulungi kakati maama nkukomeddewo oyogeza okwonga otangaaza ongambye akamala n'eddalu n'embeera y'okubanga omutete okukola bulungi myaka ngemeka guno gwaku biki byakolako ebyo bikumazeeko emirembe ono byogamba nti mutuufu tayina sikya kulimba kagamba
Eddalwa lya kimpowooze naye nga gwa muzaala nti nga nze nnyina amulongoosa nga saagala nze nswale kuba abazadde abamu bakikola tamanyi nti yaswala. Sinza kumuleka n'akyafuwala naye nga amazima amatuufu tolina na kyayinza kusobola. Nga bw'omulaba ng'omuzadde. Namya, oli otya? Obulamu bulungi? Semberako wano kati ninnyo. Sembeza bw'otya nga wamala. Obulamu bulungi? Kiki ekikusumbuwa kyoyagala nkuyambe? Yagala bakuyambe ki? Namyalo? Kiki kyoyagala nkuyambe? Ebyokulya ofuna? Ebyokulya ofuna? Anti kati mbuulira. Bakule emmere ki? Nkufunira ebyakulya ki? Mukyere. Oyagala mukyere? Wanyodde ku kyayi? Leero? Nyodde buugi. Buugi. Oyagala mukyere? Na bijanjaalo na kawunga. Na kawunga. Wakati ebiriiwo. Enjala ekuyise etya ng'ekuluma ng'omuwala? Bubi. Namyalo obadde osoma? Ndiye. Okay, kati mbadde nsaba ba anko babeerayo eyo bagambe bajja kukulaba bagambe ne ba anko mbasaba ekyokulya jjajja bamuyambe. Bannange ba anko nsaba ku kyokulya jjajja bamuyambe. Naawe bakuyambe? Ndiye. Osaba ku kyokulya enjala ekususeeko? Ndiye. Okay, ate ekirala engoye? Nami yale bigamba ina bitono watobe da ina binji. Nani aja kuogera ayogera mukazi mulungi. Ngola bika mulungi. Nyongera mukumanyi. Obera wotya? Bera bubi. Mbu nyongera mukumanyi na nyonjo. Bera bubi. Ukiri sinya nyonjo mulya. Ongambi otya? Bera bubi. Buzibu che bisingo kubera wane waka. Bituina mmeri. Sembeza kazinda runyonyole bulungi. Nina nyonjo. Manje. Ongambiye buzibu kyo businga kubera wane waka. Tetuina mmeri. Tuina tewali mmeri. Mubeerawo mutya nyonyola muko. Tubeera bubi nyonyo. Jajja ayita omutwe gumuluma n'omusujja. Jajja yate yabalabirira. Maama wali ludda wa? Ali mukola. Omulabako ddi? Simanyi. Tomufuna. Wandyagadde maami omuyami omulabeko. Ne maami tena kyakula kyaleeta wano. Angulira ngoye. Olwolumu. Ne mubeerawo. Kekiba okusumbwa kyakulya njala. We nkusangidde wano walidde kaki? Nyudde buuki. Bubaddemu sukaali? Ate ekyokunywerako? Mukaati. Kukuru kwenye ngeda wali yeri. Ok. Kati, sabe mmele? Haba ntubakuti ya kawasawu kukunga wano. Jabuli ito. Mchere. Na bijanja ato bibisi. Na kawunga. Mwama njina kule bijanja ato bibisi. Haluwe mbasi vina nga njina vikadu. Mbile ite. Ok. Osoma cha kumeka? Pitu. Pitu. Nili watu cha asoma? Ula COVID. Sebeni ya karawa masumeru. Neto fayo bijia kula si? Kutereira. Bijia kutereira. Katia bantu wangu wagamba wa senga wa mama. Oba sababa kule batia? Banyambe. Bagule mire wabelele jaja. Na mtu gule memuru mabamgulire dagala. Jaja wamgulire dagala. Umtu mgule memuru ma. Jaja wabaa kabo mtu. Uli roti anga jaja akabo mtu. Kutila bubi. Kutila bubi. Sorry, ngula bi na nyonjo. Oh. Omwana na nyonjo mumulide. Emboze na nyonjo mujulide. Atugambye jajja omuto gumuluma. Asaba mubaye kamere. Bafune kuche balya. Kisingo kubera ekikulu ebintu biterere muko waleme kubawo ebiganye. Abana ngaba ne kizibu kyabe kuba kulya. Buli wala bajajjawe nga akaba omutwe. Chumuisa bubi. Kuziro msa mtano ziro. Kumi nanya.
chinana munana kumi na mukaga mushitsega koita jaja banga ndumtu kuluma ndi mulwate mutwe kukuluma kutya kubeta kugolu sentezi gwalu gwoluberera guva kuchi ntuguno kutwala ko mudwaliro nyongera kudoboza nakutwala ko mudwaliro mbagamba twala bachi chinuma okay Nahenga kutufu kunuma, kati atenda kuzuna na guwamu msujo kunuma. Obuja nja ibuani yabu leta? Atani. Obira kubwa katonda? Obira kubwa katonda, ila mfachi mugunyo. Nga mula vienyo kambi? Kusi wukuna yechi lulu zangecho, wawunu wa mbote. Ya kamwa kakawa. Mbera sinu mwaki. Yombi. Wede, osobu loku kula na hiba nangu. Muka wanangu sina na mtu wangu asiza. Pagani wewe uliranga yenovu la mbu. Wewawu, osobu loku wangu uliranga kamere mwavisera viliwe. Viva dena ingo labi ironi kiriziwa. To ina mtu waku yamba kukuvei mabiga. Kuka, nubera mkatubwe kati. Naibu wafune yeye mire, usovola ukukola. Ya kasente no manyati katika na watele seyo, usovodo kusasula inyomba. Obulamu ni utambula? Utambula. Okay. Ato yugwenda ba ingida? Sati. Mpulida itajaja. Muzukuruo? Naibu muzukuruo. Baku itani? Fitida. Ani fitida? Sati. Jetuli. Oriota. Nyongera. Ne mu bazukuru bo baba avera na mpola mpola. Avera na mpola. Okay. Kali abantu bafe ensonga muzuri de tuli ku jaja na matovu Mariam. Mpola mpola. Jaja na matovu Mariam. Everything ebidi munyuma mubirabi biyogerera. Problem yaba na abantu. Baba tebagala bingi no munanga ate. Abeno ngebizu biyana biya kakadeka mu. Obulambu buchukirawo. Biya mtuwalo chinana, biya mtuwalo nsambu, biya mtuwalo atano. Nina. Nami ya rongenda kuto kendofu kita chikangemu. Mbade nsaba, yaja tusukotu mfundi lecho kulia. Mbasaba mnyambe, bana Uganda bange wano. Tupafundi lebyo kulia. Ebi ntubi tambule, wale mekuba ochi kurachi, chigana, ochi tegela. Zino msambutano zino. Kuminanya, chinana munana kumina mkaga, kuhitano bango funamorushi tusegawa, enamba ya FSM. Tutuluse kubantuba ni chokulia. Wadisike chokulia chupa chifune vila, nuwe viganye, nitu wafune kukaunga vijanja alo mchere, babeko uwe babe ila, wachitegela, kubange nsonga yenja la yatabu kangabu uchulila. Umaru, jangala kukumaliza na awe. Hey. Umaru, vizibu chobuli uo. Zimbade, sababa nyambe yoku vio kwambala. Engato. Ngoye, nebyo kulia. Nebyo kulia. Umaru ono yomutabani wa mchala na matovu. Ne mama tugameti, umaru ainamu kolusi. Ainamu obuzibu kumutwe. Atelo kutabuka muko. Siyomba mbeda uwenji. Toyomba. Neba ngame nito ainamu kukumusuja. Okurumaruma. Umutwe mpozi nangi. Okay. Kati mama kambuzemu. Bwabata buse, asoro chima nyaye ngo mundu nti embera sinunji. Okay. Asoro chitegera nti embera sinunji. Yo mukuru ono, aina abana babiri n'embera ya mwononekako. Bageza kubanga mujanja mpola mpola. Mama we, mbera jabali mumbi, tufune ku mifaliso. Ejokusulako, basulako bideya bibyo. Abamba sura wansu wa bitanda. Can you imagine? Kati kugato obutaba na chakulya obwokitegeera. Nokyo mbasaba tubafunire kokulya embeera esolo kubanga etereera. Ebitu bitambule. Mbebaza nnyo mwena abanukulu omulanga gwaffe ne muyamba bana Uganda. Mubere bulungi.